Todo kubatenga etambula ya munywanyi waffe gwe bayita Jingo Show bamutegeera obulungi. Omukulu wa Jingo Show muyinza okuba mujjukirako abajjukira emyaka gya 25, 21, 24, 23, 26, 27, 28 bwe yasobola okubatenga abulira Jingo Show. Nenga alina olutalo yasobola okubatenga asitula webback ng'agamba nti omukulu gwe bayita Bobi Wine yamubba oluyimba lwe bayita Kikomando. Embeera nange yasobola okubatenga etambula. Katuddeyo ku lunaku lwa weekend we twasobodde okubatenga tuyingirira. Omukulu gwe bayita Jingo Show yasobola okubatenga yeeyimusa mpolampola n'afuna akasente abantu gye bataategeera gye kasobola okubatenga kava. Abamu ne bagamba nti alina diiruzi yasobola okubatenga akuba n'asobola okubatenga yafuna akasente. Mu mbeera eyo n'asobola okubatenga yeesiba mu gavumenti. Omukulu gwe bayita Jingo Show n'atandika okubatenga awagira. Kati mu mbeera eyo yonna Jingo Show weekend yena yasobodde okubatenga akyaziza. Yabadde asubira omukyala gwe bayita Justin Lumumba okubatenga aggulawo. Yabawa ettaka n'ekizimbe kiramba nga ataddewo ebizimbe woofiisi ze NRM. Opulezidenti asobola okubatenga aziggulawo. Yabadde amanyi omukyala gwe bayita Justin Lumumba ajja kubatenga ajja. Kye bamukoledde bamusindikidde waliwo omukulu bamuyita Milton Kawuma. Milton Muwuma yasobodde okubatenga ajja. Omukulu ndozi ali wasajja Kigulu South yasobola okubatenga yakiikirako ba MP obudde obwo. Kati omukulu oyo yasobodde okubatenga yazze ekyabajja mu mbeera kubatenga bawadde emitwalo 4 ng'abasajja basaasaanyiza akasente okwabadde tenti omwabadde sound bakoze drive nga bagamba nti sente basaasaanyiza zabadde miliyoni nga 6 wabula eyazze gwe basindise okuva ku kitebe ky'NRM yaleese emitwalo 4 gyokka ne bava mu mbeera. Ngenda kukubulira byonna eby'omukulu ono owulire ne kati sooka owulire embeera bwe yabadde ebusaabala. Omukulu ono Jingo Show yavaayo n'ategeeza nti abantu bonna abatawagira NRM abagobye busaabala era n'ategeeza ne Bobi Wine ajja mugobesayo biiki ye ensaidi z'ebusaabala. Kati yakiguddeko katutandikire wano abasobodde okubatenga bakiraba. Uno omukulu yabadde eyazze yasindikiddwa omukulu Milton yazze okubatenga awo obubaka. Tulokoke mbasaba ne kusaba keeki nga bagitematema nga tugabana keeki waliwo bannaffe gye batatuuka ku luno mugambe twabirabye oli yayimba nti twabategedde. Aya bas byabadde busaabala wano tugenda ku mbaga we yabadde omukulu gwe bayita Jingo Show oba oyinza omuyita Bujingo Saamu. Sooka owulire Bujingo. Amabanja tulina mangi muba mutya emitwalo 4 kakati nange nekyaye Pulezidenti Museveni abakuba bantu babanyininyini nze kwalaba mukama wange. Aya basa akyekyanga omukulu Jingo Show uno ng'akyawaga baleme kukawuguka bannababufuzi abenoonyeza ebyabwe babaveeko nkoyo banyonyola nti Pulezidenti Museveni yekka yalina ebisaanyizo oba temuyingira basi ye mulekeeyo amazzi gajja batwala nabagamba dda temuwulira bannayuganda ki ekibali mu mitwe. Pulezidenti Museveni yekka alina obusobozi ndowooza muli abusaabala kye tumukola opposition nazigobyeyo abavubuka b'ebusaabala tetulina ke twafunye. Aya basa embeera ng'ekyagenda mu maaso Jingo Show yawaganyo n'ategeeza nti ye ssente talina zayagala wa pulezidenti. Abantu ne beewuunya omusajja alina akasente alina sente zasobola okubatenga akuba nabino ali abyogera ng'agamba nti abakoledde woofiisi. Nze noonyeza Pulezidenti Museveni kuba kati essaawa zino kyolaba kino ekintu kyabalusedde abantu bonna basazeewo okwegatta ku Pulezidenti Museveni ku lw'ensonga bagezi olaba ng'alina omulamu musajja akulaakulanyiza eggwanga enguudo toziraba NRM ndi tiimu NRM. Pulezidenti Museveni bino byonna byolaba nti wano wange nagulawo ne muzimbira muyinza okubeera ne mugaa Jingo Show anoonya sente ze Katonda sente nzifunidde ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni era omuntu bw'oba mwagala olina omulaga ng'akyali mulamu. Bw'oba okwana omukazi mulage nti omwagala omukube n'embaga kati Pulezidenti Museveni ng'egye mwagala nasazeewo muzimbire. Nze Pulezidenti Museveni n'abantu beebusaabala bakimanyi siryanga sente ze ate ne size nnoonya wabula njagala nsakire abantu bange bw'aba nazze okujja okugulawo ekifo kino ng'akisiimye kuba nsuubira ajja kukisiima kuba kino kye kitebe ekikulu kye twasazeewo ebusaabala tumukolere tubinoonyeze wano akalunga tusinziira wano. Nze ndi muyimbi omuyimbi atayagala mivuyo mu ggwanga. Aya basi omukulu gwe bayita Jingo Show bamujjukira obulungi myaka gya 26, 27, 28 yasobola okubatenga abulira weyakomerawo awo ne beebuuza akasente yakakubawa. Kati nno mukyala wa Jingo Show abalabyeko enfaanyi basobodde okubatenga bitambula yabadde ayina ne wiigi zebayita wiigi ku nviri oba enviri yali yesala kabumba wiigi yagudde bugwi
yawulidde obusungu wulira babawadde emitwalo 4 bakoze omukolo gwa bukadde 6 n'abawa emitwalo 4 gyokka wulira bwe yagambye NRM muli babbi nze kuva dde omwami wange namugaana okuwagira NRM nze lewano abadde ankakabukasa okujja okiwulira mukwano lewano abadde ankakabukasa okujja njagala mbabuulire sente omwami wange zatadde mu NRM tazimanyi muwendo bwe tutandika ozibala tetuzimanyi muwendo n'obusente bwe batuwadde laba n'obusente bwe batuwadde yeho okuwera bayaje era olwaleero njagala mbabuulire bino ebipande byabwe byeyageeka wano babijjawo ebitwala anagaleese agatwale ewe ababiza abaana be tuvuddeyo erimbi obufuzi nga byasobodde okuba ate nga bitambula Jingo show mu mbeera gyasobodde okuba ate nga bamutomezezza yali amanyi nti agenda kusuubulayo akasente yali asubira miliyoni nga 15 anaabazza okugulawo yafeesi wabula yafunye emitwalo 4 babadde abantu nga 5 aya basi nga tuzzeeyo myaka gya 2526 omukulu gwe bayita Jingo show bamujjukira obulungi amannya amatuufu bamuyita Bugingo Sam era erinnya yasalako nga boogamba nti BU yalijjako bu nakozesa erinnya lye bayita Bugingo oba Jingo show ewali erinnya lye bayita Sam kwegatta mpolampola neyeyita Jingo show omukulu negwe kutegeezaako Bugingo era ng'azaalibwa saidi zeeyo Mitiyana mama bamuyita Nanfuka Margaret ate nga tatowe bamuyita Mbazira Sam era musajja w'Emitiyana mpolampola omukulu oyo asomeddeko amasomero ag'enjawulo asomerako saidi z'Ekansanga Moreland Po yasomerako ABC yasomerako gye bayita Egaba Model Demonstration yasomerako Egaba SS waliwo ne saidi z'eno ekiwoomi abayita saidi z'Ebukulaawo omukulu oyo yasobola okuba ate nga asomerayo gwekutegeezaako Jingo show embeera ng'esobodde okuba ate ng'etambula Jingo show nga maliza Syria 4 yasobola okuba ate nga ayingira gye bayita Rwanda mpolampola kwe yafulumiza oluyimba lwe Nishako Munyarwanda ako kayimba kakasa okuba ate nkasookera ddala abajjukira obulungi myaka gya 2 awo abajjukira nga Buganda eyagala federo ng'etinsetinse nnyo nga baagala federo omukulu ono Jingo show yasobola okuba ate nga naye atandikira ekintu ekyo era agamba nti omukulu gwayita Ahmed Bogerema 7 n'omukulu gwayita Medinsereko basobola okuba tebamuwa ekirowoozo ne bamutegeeza embeera ya Buganda nga bweri akadde kano embeera eriwo yakusaba federo lwaki togenda mu studio n'oyiyawo akayimba omukulu Jingo show kugenda mu studio nasobola okuba ate nga yiya akayimba ke bayita federo akasobola okuba ate katambulira ddala nnyo mu bivulo ebyenjawulo ebya Buganda awo yo n'erinnya nerisobola okuba ate nga lyakwatira ddala omukulu gwe bayita Jingo show awo nno nasobola okuba ate nga atambuza ekintu kyempolampola naye nga mu kutandikira ddala omukulu gwe bayita Prince Juko Mawanda abajjukira omukulu oyo yasobola okuba ate nga yamuyamba nnyo mu kutandika wadde ng'endogoto yali nnyangu nnyo yasobola okuba ate nga akitandika mpolampola omukulu oyo gwe bayita Jingo show n'asobola okuba ate nga atambuza ekintu ng'asobodde okuba ate nga atambuza endongo studio zasobola okuba ate nga akolemba giyita 3-in-1 ya mukulu gwe bayita DJ bamuyita producer Chiwa yasobola okuba ate nga akolera akayimba ke bayita federo n'obuyimba bungi nnyo bwe yasobola okuba ate nga akola ng'omukulu gwe bayita Jingo show gwe nkutegeezaako era ng'omukulu gwe bayita Lusini yasobola okuba ate nga agula alubamu ye olw'embeera nga omanyi nti amalala g'abayimbi mu kusookera ddala myaka egyo Lusini yagula alubamu eno oba teepu eno wabula yali amuwaddeko miliyoni nga 2 kati omulenzi ono Jingo show olw'embeera nti yali ayagala akasente mangu omukulu yamutegeeza kamale okutunda nkuweereza akasente naye nga buli lunaku asiiba ku woofiisi yamutegeeza ojja kujja wiiki ejja Jingo show nga asiiba ku Lusini ow'omukulu yali atunda teepu omukulu n'amugamba teepu yo ngikuddiza era ne ssente zitwale olw'amaddu g'oyina omukulu ono gwe bayita Jingo show kwe kuba ate nga teepu eyo yagiguza omukulu gwe bayita Dick Productions eyakafa omukulu oyo awo mule mirembe era yagimugulako miliyoni zaali 4 teepu eyo yaliko federo zonna ennyimba ezasobola okuba ate nga zitambula wikyasobola okuba ate nga kitambula omukulu no gwekutegeeza gwe bayita Jingo show ng'asobodde okuba ate nga atambuza mpolampola endongo ye wano nno wenkuleetedde wewali olutalo lw'omukulu gwe bayita Jingo show n'omukulu gwe bayita Bobi Wine oyinza okwebuuza Jingo show lwaki awalana Bobi Wine Jingo show yeyita omubanda wa Kaguta Bobi Wine yeyita omubanda wa Kabaka kati mu mbeera yasobola okuba ate ng'etambula emyaka gy'edda egyo emyaka gya 25-26 omukulu Jingo show asobola okuba ate ng'afulumya oluyimba bayita Kikomando era ategeeza mbu Bobi Wine yakoppa oluyimba lwe bino si byange sooka owulire nga tukyagenda mu maaso owulire Jingo show ng'ategeeza nti Bobi Wine amubbira atya oluyimba oluyimba olwo
oluyimba ntya bisale bwe nalinga oluusi nfuna musene nga sizifuna naye nga ngenda neneesala chapati n'ebijanjo nenga neki nekintu omwana nga kisibolo naye nga nesobola kikuba mu luyimba nenkiyiya bwe nayiya kitrack ekyo nenkirikodinga kati kitrack ekyo mu kukirikodi mu kuyimba mu kutambula kwaffe kuno nga jusi ngenda nenziteekako mu rediyo mu mmotoka z'abayimbi era nateekako mu mmotoka ya Bobi Wine n'awulira oluyimba olwo n'ayagala ekigambo ekyo omanyi ekigambo ekyo kiri kyamaanyi n'aluwulira mbaani awo olunaku lumu era baatuyita mu lubiri ngenda okuwulira ebiseera Bobi Wine ngenda okuwulira atandise okuyimba oluyimba lw'ekikomando nenga omusajja yatutte oluyimba lwange ebiseera bwe nali nakola nadda vidiyo nga nagipanze naye nga sinaba kutanga bumanyi music nakati essaawa zino ndi wano social media zabbe ebintu bya bbeeyi bannange okuyimba si kwangu era okuyimba kwa ebiseera ebyo ngenda okuwulira oluyimba omusajja alukuba bwe yava ku stage ne mugaye muganda wange oluyimba lwange biki kati jjukira nga bumanyi yali anywa nyenjaga abayaye bangi bakumakuma ebiriro lirawo batulinnya erinnya Jingo sojukira sina Bobi Wine nga bomanye buyo jeyo ye bwajja awantu n'emiriro batandika kumanjaga. Aya basi tugenda maaso tukyali myaka jada ngobe kyasobola okubatenga kitambula endongo ngobe sobola okubatenga etambula kirizolekeyo endongo ya Uganda yetambulidde ku ntalo ba Bobi Wine Chameleone kati yasobola okubatenga ayingira mu ttalo ye Bobi Wine ne Jingo show embeera yonna yava ku luyimba lubayita kikomando ono ng'agenda ku rediyo atambula agamba nti Bobi Wine yanzibya akayimba ako obudde Bobi Wine yalina akayimba ke bayita bbada era ng'omwaka ogwali guyise Bobi Wine yali oba artist of the year yali awangulira oluyimba lwe bayita bbada ng'atambulira ddala obudde obwe yalina ambasada wa gye bayitanga kabiriti MTN ayaya embeera yasobola okubatenga etambula okunyumiza olutalo nga yasobola okubatenga lutambula luba lumu bannaffe ono Jingo show ng'agenze ku gye bayita embaga y'embaata yali ku Bat Valley Theatre omukugu bata Jodi Sega bali bagitegeka abayimbi bajjangawo ne basobola okubatenga bajjaminga mu mpola nga bayimba awo nno Jingo show Bobi Wine yali yamuwewerera ddanga buli wamusanga amutegeeza nti gwe musajja gwe ogenda ku rediyo ogamba nabba oluyimba lwo obudde obwo nga firebase ya tabu ani yagera ku Bobi Wine Jingo show nga bitambula bwe bito kati ninyo soko ulire Jingo show nga yakayingira gye bayita embaga y'embaata yalaba firebase nga bakayingira bali batuuka bwe bati n'agamba nti kamala okubatenga nfuluma yali afuluma soko ulye Jingo show atugamba abatuuse bajja babobinga nasooka kulaba muyaye kiwa yebanjo ne bayingirawo Mickey Wine yayingira bajja babobinga ngenda okulaba Bobi Wine ajja ayambadde enkofiira ajjanga atambula neŋŋamba nga bw'omanyi naye kati nagamba abasajja bano saagala kufaitinga nabo kanfulume ebbaala mbanfuluma nti nasanga nagamba bwondabanga mu gapu zange toyingiranga onamukubira weemu ne mugamba namukubira weemu era Facebook ogiraba essaawa ngezi banzisi aya basi yembeera eyo ku mbaga y'empaata olaba olubala oluli ku Bobi Wine akadde ako lwali luyimba olwo bayita kikomando yayingira mu gapu z'omukulu gwe bayita Jingo show yali afuluma nga bakutegeeza ku mbaga y'embaata ku Bat Valley Theatre ayaya nga bomanyi nti amaanyi gaali mangi obudde obwo ng'alina ekibinja kye Bobi Wine aba afuluma Jingo show yali mukazikiza n'amukuba panje bayita emmondo eyo bwe yava Bobi Wine bamutwala bubi nnyo yazirika n'okuzirika obudde obwo amasasi ne gavayo ne ganyooka Jingo show bali bamutwala era Bobi Wine bamutwala ku Mayo Clinic obudde obwo ne basobola okubatenga bamutereza era olunaku olwali luddako Bobi Wine yali alina okubatenga ayimba ku kivu kya UB40 teyasobola kubatenga ayimba olw'embeera nti Jingo show yali amutimpudde bubi nnyo yali teyeetegese kamugwira bugwizi mu nzikiza Bobi Wine kwe kulaba nga akadde kano olubale lwolaba mu feesi olwasalaawo ka Jingo show kano kyovula batakagala nannyo kati wulira olutalo olulala Jingo show ng'amaliriza Bobi Wine ku mbaga y'embaata bamutwala ku poliisi okubatenga bamusiba ennaku kuzalinga 3 Jingo show wulira olwali ku Club Siriki nga omanyi Club Siriki obudde obwo bwaliwo gye bayitanga campus night buli lwakubiri ng'abaana bajja ne bajooga obudde obwo Jingo show naye yali yazze okubatenga ajoogamu aba firebase basalako echupa ya nyoka ngenda okulengera enkofiira wali oba yali akutte katasika sera oba yali anywa kaginesi oba katasika bwe kati ngenda okulaba nga bobize kalinnyeko bwati ku kisenge abayoye bali batilayini bafando muloveni baani wakati ate bwenzirayo nga nange ngamba mbwenzira nja kuba ntidde ng'omukazi nasiba mulundi gumu emannyoko yange nenkota ecupa zange 2 nentambula bwe tatatata mansala mwendi ngenda okuwulira nabayo ngaleeta ekikonde nagira bugizi nti ira bwete ecupa nenje basamula bwenti nenkwata ku bantu ecupa naba naddusa firebase emisi aya basi ekyali awo ye Jingo show Bobi Wine wamusanga wonna
nenge byali byadda byandongo basobola okuba ate ng'etambula. Oyinza okwebuuza Jingo Show lwaki ali side eri ate nga Bobi Wine ali awo, yembeera bwetambula. Ye yeewaana ekintu kimu nti yakuba Bobi Wine era nti amuyinako message gyamulaga mu face awo. Jingo Show yakubira obuyimba buno. Lelelelelele Buganda batudize federo lelelelelele Abaganda tusabe ebyaffe nelila chikomando mando nenywela chikomando mando echikomando sirina mutawana nacho nze bampitani mandol bampita mando webino bobo yagala okumanya echikomando. Aya basi omukulu we bayita Jingo Show abamutegedde obulungi. Ndowooza omulidde omukulu oyo yeewanira ku Bobi Wine olw'embeera gye sobola okuba ate ng'ateekawo naye ng'ebyali ku Bat Valley Theatre amasasi ganyooka nga banoonya Jingo Show bamutwalanga mubbi era embeera sobola okuba ate ng'etambula paka akadde kano. Jingo Show twawulirako mwaka gwa 2008 nti ate abuzeebuzeebwe yasobola okuba ate nga bula nituwulirako nti ate yagwa eddalu wuuyo agenzeeko e Japaani nituwulirako nti aliko mu ddiiru z'enjaga byonna ne bitambula. Tuba tuli awo ne tumulaba ng'akomyewo ng'akasente akakubye. Ye Jingo Show yo abadde bamwebuuza yali yabulirawa akasente kaliwa. Weekend eno yasobodde okuba teyakiguddeko bwe yaguddewo yafeesize NRM namuleetera emitwalo 4 gyokka. Yawanze bw'ati amabanja tulina mangi muba mutya emitwalo 4 kakati nange nekyaye Pulezidenti Museveni abakuba bantu babanyininyini nze gwalaba mukama wange nekyaye